Kawumunta okw'enjala okw'ekyengera aba mulambuzi. Bwe bakugobanga ojjanga ewaffe n'olya yakuyita lubunamiryango ate munnange baalugera ne bagamba nti nali nkirabye eva ku mumwa gwa nsawo. Nze Musisi Bbosa Geoffrey Munabusiro Nkonge ya Muvule Nantagwira Kyeya Kimu Kiwoowo Lumunye gwa Vvu atalina mazzi talya Ssaava omwana w'Abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyi wa Lukaluwoomya okwetoloola Ssengendo Nabulamu. Mbalamusiza mwenna abatugoberera ku TikTok, ku Facebook, ku YouTube wano ne ku WhatsApp mwenna. Muganda wange katono kewaza Sseka wa muzzukulu wa Mugeme Wambala Ebbira yagambye nti alina olugero olumutawanyamu bwegamba nti nno obusungu bw'omuddugavu obulaba omutisse entamu. Olugero teluli bwe lutyo, lugamba nti atamanyi busungu bwa muddugavu amutikka ntamu. Entamu eyo ebaako enziro, kati bw'omutikka nga muddugavu enziro ate eyongera okumuddugaza, naye ate ekyo si kye kimuleeta obusungu. Aa, ndabye muganda wange omu awo ng'agezaako okukitaputa, bamuyita Mubiru Enock. Ekyo si kye kimuleeta obusungu, nedda. Olugero olwo baalugera nga lulina amakulu meekusifu. Kye baali bategeeza nti omuntu bw'omutikka entamu nga ye muddugavu asembayo mu bali awo, obanga amuvumye, obeera omuvumye naye nga tomuvumye, omuvumye mu lukwesikwesi, obeera omuvumye kubanga ogamba, ah, ono ye muddugavu y'aba agyetikka, ndaba ye n'obuddugavu muddugavu. Kale bw'awulira ekyo alowooleza nagamba era nze gw'alabye okugitikka maama olw'obuddugavu, obuddugavu kibi, oba omuvumye. Kati ekyo bw'aba nga muntu wa busungu buli bwe tuyita ebbalanga, ayinza okuvaawo nga n'okulwanya n'okulwana alwanye, ekyo kimulwanya. Kati obusungu bumulinnya olw'okuba nti nno omuvumye nti ye muddugavu y'asaanidde okwetikka entamu y'enziro. Otegedde? Atamanyi busungu bwa muddugavu amutikka ntamu. N'olwekyo tulina okubalirira bannaffe, tetulina kwerowoozaako ffekka, ge makulu. Tulina okubalirira bannaffe n'okulowooza ennyo ate n'okwewala ebiyinza okunyiiza bannaffe oba okuviirako abantu abo okufuna obusungu obw'ettumbiizi obuyinza n'okubaleetera okukola ekikyamu. Lwe lugero lwaffe era kankomeko awo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.